Sabano Wombef Owechitalo. Member Parliament achikiria mukono municipality omukyala Betty Nambooze bakireke. Oludde by'obufuzi ogenda myaka asatu ng'oli mu Parliament obwo. Era ng'ogamba oli ku ludda oluvuganya. Maama nkusaba n'obuwombeefu nkusaamu ekitiibwa. Kibi nnyo okubanga afunye obuvune. Njagala tusettinge precedence okwewala okwekuba ggoolo. Batusettingide ssente zino nene ekikundu kya Nambooze bakitusettingide ne batukasukira omupiira. Ggoolooza lwaki Anitah Among ne gavumenti basazeo bagende bakutwale bunaayira bakujjanjabe? Lwaki? Sooka oli ku kitanda nkimanyi vidiyo no gira bajja kikusabiramu. Batusindikidde omupiira gwa ssente emupiira bagutekawaawo kututagaza. Kati ne baddira omupiira gwo gwennyini bagamba tugenda kutwala bali okujjanjaba. Kino kitulazaawa. Nambooze ngenda kusaba mama osigale mu Uganda bakujjanjabe. Lwaki tufuna basawo kuva Kenya ba physician bajje bakujjanjabe Uganda? Ensonga eri etya? Omupiira gwa ssente tukyayuga nago. Bwogeza n'olinnya ennyonyi n'ogenda mu America oba India bakujjanjabe kati currently mama tugenda kuba twekubye ggoolo semagoolo waggoolo semaziina nga tweyamanda mu mbugo. Reason being mutabani wa Museveni eyagenda mu America nga tute mukazi w'okujjanjabwa kibuule abantu bekalakasa mu America n'addukayo nakatadanganya. Omugenzi yakoboolanya ne tujja ku internet tukuba enduulu nga tuwakanya okugenda ku mu America Speaker Parliament eyava mwabiraba. Kati na mukyala Nambooze bw'olinnya ennyonyi n'ogera mu America essaawa zino oba India kabaka tuweddeko. Tetulina agenda tugenda kwe defending akubulira public nti twaline ekyenja olwo wakati wa Museveni n'abo oludda oluganda tumuvuganya. This is my assumption. Tuzunga n'omupiira gw'ensimbi ogwa miliyoni ana. Nambooze w'olinnyira ennyonyi n'ogenda mu America oba India kitegeeza okuleekaana konna kwe twakola worldwide demonstration Museveni abantu wangudde. Oyo Museveni bwatu wazanya ebyobufuzi bye zigi zaga bwatu wabizanya. Bw'oba tolina muntu tosobola kitegeera Nambooze nkusaba lwaki tulete ba professions okuva e Nairobi bakujjanjabira Uganda wabula w'ogendera mu America oba India ogenda kuba ekibiina kya national platform okisse ogenda kuba opposition ogisse nga ne public egamba betubale tulooza nabo batulwanirira ate nabo kati batandise batwala bweru Museveni aba awangudde 100% aba wangu mbadde mu kino ekimugere gagamba government nti government ekola ensobi okutwala bakubo baye bwerwe oba tolina w'ogenda kyogererako. Set the precedence nkusaba n'obuwombefu mama Nambooze togeza n'okkiriza okulinnyonyonyi. Mbaddewo nga mpulira nga ndaba Museveni knows all the weaknesses of all politicians in Uganda unless Robert Chagulanyi Sentamu and we some people who are still on track. But the moment you mess up and you agree to be taken abroad, public gira gamba wa inna lillahi wa yuna chiwede temuchai chimutu gamba. Chino teri ya chigambi, zeni chigambi, openly. Teri ya gina chigambi, zeni chigambi. Oba toina chino gina, toina chino gamba public. Museveni ya seti nze mipira ye, ogwa milioni yanga gukuteyo. Nogwa Nambooze agusindi zima mutuare abroad for further medication. Kitegeza oranya, tuare kanabwerere. Ina na wakulembeze wa fibayo gira. Nechagulanyo wamu kubi mpira kubayo mku kubagamba no. Wakulembeze wa inakujanja wa watu inakuzima baluwa. Nechagulanyo wamu kubi mpira. Bwango wali mkulembeze wa National Unity Platform. Ina nguwe galuba chagulanyi senda please. Ogwa mpira kule.
tufune ba professionals bajja bakujanja le makago ojja kuona. But the moment you board and you go in America or India,